okukusanyusa. Ndeka. Mpezange. Mpezange tozimanyi. Kukubeesabeesa nga tukuyiza ebikunyumira era ebikusanyusa. Kugobako stress n'emizannyo emirungi eminyuvu. Naye nkubuulire bino bye watumisizza bino ebitali mu magezi egikuyigiriza ne gikusomeseza nno ddala. Eno ye Home Theatre Uganda, abaana b'eka. Oba nkugambe ki? Wangi. Olaba kyewankoledde olwaleero. Kibadde kikambwe. Naye n'obuntu bukugenzeeko bungi. Ogyeko. Naye nze nno olaba. Kati Kamaadi n'amala girawa. N'atusanga bw'ati. Tolowooza nnyo naawe. Wabula baaba nze bino ebintu bino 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 byetugendamu bino eby'omu nsiko. Biriwa? Mpulira mbikooye. Kati Kati oyagala byawo. Eby'omu nsiko okimanyi binyuma. Binyuma naye si birungi. Kyogamba tebinyumye. Ovaawo wenna oddugadde. Kyogamba tebinyumye. Naye toddugadde nnyo. Toddugadde nnyo mwana. Era ne bakusanga tasobola kitegeera. Era amanya nti tuli mu kusaba. Naye. Gwasinga. Abamanyi tuli mu kusaba. Abadde aneetegekedde wanaabye wenna onyirira. Naye wakikola otya okubeera n'omusajja ono ng'onyirira otyo? Ekisajja kyonna kiri awo faagi yakusangawo. Ndowooza yakukwanira nga mwakeera bali akulimba nti biroodi. Yannimba mbu mugagga nange ne ŋŋenda naye. Olabye ebya ssente ebya sipiidi sipiidi bye mwagala ebyo. Naye nga kati kibadde kitya olowooza otya muli kati? Senkwagala. Anti kituufu kituufu naye kati ndowooza ki gy'olina? Kuba nze ekirowoozo kye nnina mu mutima gwange. Ngamba nnyinza okuggyayo ewa mwami Kamaadi. Etuweemu akadde. Tuweemu akadde? Si byakakati. Ekitegeeza musajja wo kyamwagala. Nedda. Tuyinza kupapa bw'otyo. Ate ntya? Kiweemu kaakati. Nze bwe mba nkwagala mba nsazeewo kutwala nze sirina kye ntyamu. Nkimanyi onjagala. Oli Kamaadi. Olina okukiraga direct. Naye Kamaadi ogamba nsobola omutya nze? Naye nkubuulire. Luli bwe nali naawe yanvuma. Eki? Nannangira nze newaffe nga bwe tuli abaana. Leka naawe. Akuvuma atya? Akuvuma atya sooka oleke? Aka kasajja akanaku akatalina na magezi. Nze mpulira n'okumukowa namukowa. Avuma atya omuntu nga gwe? Nannangira buli kimu. Tamala kwetunuulira ye nga bw'afaanana n'alyoka avuma omuntu nga gwe. Ate gwe wabireeta. Ebitya ate? Jjukira twali ffenna. Tewampayo wadde n'ekikumi n'ekimu. Ize mukwano naye mpola mpola kimanyi tajja kuddamu kati olwaleero ngenda kuwaayo naye kankubuulire ekintu kimu. Mmanyi kye tugenda omukolera tajja kuddamu kuvuma. Tajja kuddamu kuvuma. Ndayiraga Katonda mu ggulu ewaffe kibaaleyo hoima. Nja kubuulira ndi munyoro. Kitegeeza ogenda kumpa ssente. Ssente nja kuwa naye nina ne ke ngenda okuwa. Omulungi tajja kuddamu. Akumanyira ati. Akuvume omumbejja wange. Nkole ki? Leka. Gwe kkiriza olabe. Tugenda mukolako. Naye okimanyi onzaalirayo omwana. Eno ensi yonna ebeera yiyo. Ebeera yaffe ffekka. Ebeera yiyo. Ebeera yiyo si. Ddala Kamaadi gyebaleke. Oh, kale ssebo. Amanyi baawo. Mwami Kamaadi. Maama agambye ojja ddi omulabako. Ndeka. Wangi? Aa, nedda ndi ne maama. Maama yali kantawaanya naye. Ndeka maama. Wangi? Kale ngenda mugamba. Ono nedda. Wano wabaddewo muganda wange omuto abadde ansembedde naye nga ntawaanya. Kati luli nga bwe wagamba, Ate nange nenkugamba nti tugenda funa eddagala. Eddagala mbadde nzize nalyo. Era ku ssente ze nkuwadde ogenda gulako obutunda ne bunaaba bwa nusu 500 oba 1000. Eddagala nzize nalyo. Nzize nalyo era lirino. Ndalikola nti. Anti kati kola bw'oti, ku ssente ze nkuwadde ogenda gulako obutunda omutabulire obutunda nga bulijjo okitegeera. Kati ogenda kulusumulula ojjemu omuteere luddawa mu katonda omuwe. Teri kaawa nti oba agenda nti oba mululuuza. Taalitegeere. Kamadi alina ago amagezi naawe. Kwata gwe. Kiki? Kwata eddagala ate obikole bulungi. Teweerabira. Okitegeera? Olina fuka musulo. Musulo? Nze omusajja wange yagala munyiisa omusulo. Gwasobola basoose okikola. Baba bona ebisingako awo ate. Eddagala lyo naalirutute naye ate nze nga binsobedde. Ate bikusobedde bitya? Nkugambe babawa n'ebisingako awo. Naye Gerald omanyi ngenda kubikola. Tolaba oli omusajja ono talina mugaso. Sente ze situbezawo nzijjawo. Katolaba genda genda omusiruwaze. Ofuuse mukazi alina amagezi. Obadde ozanyira mu future yo. Nze mba tenga nkulaba. Kale. Oh, Kamadi, okutandika otegeera ensi saamanya nti bino biribaawo maama naye bambi bwe ntuuse nze ndabye omukyala nnyina omulungi naye wama byampisaamu ndi eno nkomye Kamadi tatuula waka yali eyazunga andekawo nze n'obwana bwange nagenda eyo era nasulayo nze nkomye. Mukwano. Kulikayo. Tuli. Wasiibye bulungi ma. Wasiibye otya? Oze weetisse? Nze neetisse. Ndeeseeko buno obw'okunywa. Biki obwo bicungwa bitunda? Butunda. Maama ali atya? Maama gy'ali. Ng'oli muwombeefu kiki? Bulijjo bwembeera. Gwe. Maama akutumidde. Maama mukyaye nga naye muliko mulowoozaako lwa nti munange nga bw'omanyi toyinza kumala gakubiramu nazaala ssimu. Kakati mba nnyina okwata empola mpola ng'era bw'obimanyi. Agambye ogenda ddi omulabako? Jagenda. Nga bw'omanyi nti n'embeera y'akasente toyinza kudumaaduma naye nga sijja genda lwakuba mukwano enjala yo kyenkola okuva ku makya nabugenze nenva mu nnimiro nga bw'olaba ennyumba yaffe yeetaaga okuzzaako okunyweza oluggi. Kanyanguyeko wano nkufunire ku kyokulya osooka olyeko kubanga olabika okooye. Siri bulungi yadde. Ate obwedda oli bbizi. Kale. Sikuba mu lugoye olukyala naye ndukubako obudongo. Mwana, oba nsooke nkamule katunda onyweko nga bwe ndiyayiye emmere. Tekirina buzibu. Era oba ontaasa. Eno enkalamata y'omusana guno yakutta muntu. Kale weebale. Kamulire. Owaaye, lwaki ogenda eyo? Mbadde nnoonya kafo kalungi. Naye omanyi mukwano, nkamulira wali. Kale. Kuba wano siri comfortable. Kale. Gezaako okwanguwa nno. Musajja ggwe njagala osiriwalire ddala nga gwe mpulira. Njagala nze abaafuga. Sikundeetako kajanja. Engalo nno nzirugala okufa obufu. Lindako. Ensonga enkulu eri ku kyakulya. Naye kati awo nywanywako Mukama n'abanga. Ansa. Obusigosigo. Tubaggyemu tetulina kagundi. Tannabakaleeta. Kasengejja. Wenywere mukwano. Tekirina buzibu. Naawe nywako. Nze mwami nazze nzikuse nywedde. Nanywedde dda eri nga sinnakuleetera. Kati agalo gavumenti nno nkunyweddeko era nti nze nywa nzekka nti gwe sikufaako sikukuwa. Ntakireese. Kwata gwe nywa. Gwe leero saagala kutunda. Kwako onywa obutunda. Sijja. Kati lwaki obugaana? Tewali buzibu nze abukamudde. Nva eri nywedde nzikuse. Nze ngenda kubunywa tookolimire wano. Nkolima ki? Nze njagala onywere ddala okuta. Kale. Ate nze nkirinamu buzibu. Okoze bulungi obutagambika weebale nnyo weebale ddala. Kale kati awo mba nsobola okulindirawo ekyemisana. Weebale nnyo mukwano. Gwe ssebo, okimya ki wano? Nze kulaba ku mukwano gwange. Nedda ssebo. Okimya ki? Nze kulaba ku mukwano gwange. Kati kibi omulabako. Nze kulaba ku mukwano gwange. Saagala kwonoona maka gange. Size kwonoona maka go nze just kulaba ku mukwano gwange era ngenda kudda. Nze abantu bakuno mbamanyi. Kyogamba nze azze okwonoona amaka go? Nze just nze kulaba ku mukwano gwange male ngende. Omalako ndaba gye wandabye olyoka ojja wano ewaka obuuza omwami wange. Nakulabye wa? Ese. Sego. Tewandabye? Nga nkulaba wo. Tubireke ebyo, tubireke ebyo, tubireke ebyo. Genda. Bye. Baba. Sebo. Jebale jebale jebale. Kale baba. Mukola. Amaka mugazimbidde ddala. Nzimbye eddaba eno. Baneevumira bwereere nti sina kye nakola. Wabula ebbaati lyo. Lipya. Ebbaati lipya. Ne sizoni na njagala eggwayo ku nnyumba yaffe eno. Omanyi munnange batwogeredde. Kamadi alina maka, omukazi simanya biki. Kati yiino ggoloofa. Yamaanyi. Ate banaagamba ki? Ate ogenze n'okuba akadoogo. N'ogenda ogizza kati enywere ddala. Njagala nzizeeko wonna wonna mmale nsiige langi. Ndeete wa finishingi. Wano njagala bakubewo akasajja. Akakazi. Naye musajja gwe bannange oyagala ebyamalidaadi. Njagala bya kibuga. Ebyekibuga. Njagala buli muntu ayita kuno ng'agamba Kamadi yazimba ki? Yazimba ennyumba. Ennyumba ng'obuze buli. Mwendi ennaku ezo nali nafiirwa jjajja wange. Nga kitalo. Mbadde eyo. Naye temubika. Nze munsuubira natuukako abantu wano. ba kuno. Temubika. Twabika. Kubula okwo omwana wa taata si kwa buvunaanyizibwa. Kufiirwa. Twagenda munnaye ne tufiirwa eyo, jjajja n'atugendako bw'atyo. Naye natumisa ne ŋŋamba nti bakubikire n'ekyaka tebwakutuuka obubaka. Nga kitalo mukwano. Munnange byebyo. Singa mbaddemu n'akasente nandikuwadde amabugo naye nga bukumanyi embeera y'ennaku Naawe zino. oli mu kuzimba ate k'olina okampe. Kipya kikaakati. Ate eri kipya nnyo. Ozi mu kyalo eyo enkuba genda baalabayo eyo gye tubadde. Nalima namanyi munnange ennaku ennaku zino ndi mu nnimiro ali ku makya gye nakedde. Naye ebintu biganye n'ebintu biremedde mu ttaka. Nze simanyi oba buli kimu omwe simanyi na. Kale mbeera naye ng'enkuba nze kyemmanyi eno ejja kutonnya. Ate eri gye tubadde ebadde nnyingi nnyo nnyo nnyo. Ebigere byaki leero? Ebigere mbadde nina bye njagala okugamba. Mbadde nina bye njagala okugamba. Segawa. Njagala okugamba muganda wange amaanyi. Ngamba. Kati waliwo ensonga. Segawa. Wangi. Bannaye. Mukwano gwange oli gy'ali? Gy'ali. Ali atya? Ali bulungi. Mwami. Kati wano wonna ogenda kumalirizaawo? Naawe era okimanyi ate kati obuuzanga omugenyi atamanyi kigenda mu maaso. Anti mbadde mmanyi okooye. Naye lwakuba tubyaffe babiri. Leero oyagala mugamba ku biki? Omanyi ebyaffe eby'abasajja tutera okwagala ogamba ono tuba n'ebyaffe. Jangu tugende nkubuulire. Amaka. Nakulabye nze nakulabye ssebo. Naye ofa ki muli? Amaka gaffe ogaagaza ki? Ogaagaza ki? Wamma jja tugende. Ssebo. Ddali mu maka go gano gaffe. Muganda. Mubadde biki nanti? Genda. Segawa sooka oleke munnange. Mubadde ki anti? Bakutambuliza ku limooti. Genda. Buli kadde tubeerewo okusanyusa. Ndeka. Mpe zange tozimanyi. Kukubeesabeesa nga tukuyiza ebikunyumira era ebikusanyusa. Kugobako success n'emizannyo emirungi eminyuvu. Naye nkubuulire bino bye watumisizza bino ebitali mu magezi. Egikuyigiriza ne gikusomeseza nno ddala. Eno ye Home Theatre Uganda. Abaana b'eka.